Ate onoonya ekimuzi. Wandindese nno neetambuza bulungi obufumbo. Leka genda. Anisa twandibadde twogera. Nedda totawaana. Mbira genda. Anisa. Genda! Kyogamba ebyentambula zo tebyenkwatako. Sirina kwogera ku kintu kyonna kikwatagana naawe. Kwegamba sirina kwemulugunya ku nsonga yonna okujjako okubeera ng'omusiru nga kyoyagala kyenkola. Nga gyoyagala nnyabo gye nkutwala ne nkulinda. No matter how long. Okomawo ne nkukulisaayo ne gamba kulikayo. Olwo ne nkuvuga ne nkutwala ewalala. Buli kaseera musajja wattu mbeera mu kwegayirira. Gwe tulowooza na ku bulamu buddako after here. Oyagala tubeerenga mu kwebbirira ku geeti buli kiseera tebatusanga. Vanessa, tukuze. Tuli bantu bakulu. It's time to move on. Ne bw'oba obadde mukozi mulungi, tojja kubeeranga mbukozi paka. Yessawo olowooze ku bulamu obuddako. Wano tokyalina ky'okolawo. Awatali mwana gw'olabirira, tewali gw'ofumbira. Kale, fayini nnyinza okuba nabadde mukyamu okuva mu mbeera, naye naawe kakkano okirowoozeemu ng'omuntu omukulu. Obeera otya n'omusajja mu nju nga mulimu babiri, mwekka bwe muti, nga temwerinaamu ngeri. Yogera omale. Biweddeyo? Yogera Musa. Naye kati olaba essaawa eno tuli mu kuyomba. Ate kati olwona mpasa tonkubenga bukubi. So, nkuveeko kyoyagala Vanessa, oyagala bikome wano. It's fine. If that's what you want, it's fine. Okay. Bye. Don't even call me again. Bye, Vanessa. Musa. Naye tosobola kukyusa ku ndowooza y'omukwano. Sikiwa nti osobola owulira obulungi singa gwenze. Nga bakwagaza omuntu gw'otasobola yadde kukwata na ku bugere. Musa. Omukwano akimanyi nti ndi muntu mubi nnyo bwentyo. Gwe ku byenkoze byonna bw'ati bw'osobodde okunsasulamu. Kundooleza kuba mwenzi. Ebbanga lino lyonna bino by'obadde ondowooleza. Oyagala nkole ki Musa? Kola ki ekisobola okuzza obwesigwa bwo gye ndi? Nkola ki omanye nti gwe bwe njagala? Gwe wekka. Kola ki Musa? Ky'obukola ekikugamba nakikola. Yes.
Marry me, please. Will you? Hey, nina kyenyengeredde. I'm sorry. Naye nedda. Kambeerewo ng'omujulizi. Kiriza naawe. Come on, say yes. Sanse okulaba naawe. Kale, mugende maaso. Mugende maaso nammwe. Tokkiriza kaseera kano kufaako. Kubanga nze saakafunaako mu bulamu. Kiriza. Gamba ye. Wabula nina okubeerawo ku mbaga. Ngenda oba kukwata kiteeteeyi kya mugole. Nje kikwata. Awo tukombe nga wetuyimba tan tan tala. Tan tan tala. Kiriza. Nyawo. Waliwo obuzibu. No, tewali buzibu. Just nze njagala kubeerawo ku mukolo. Nsikiriza mbeerawo ku mbaga. Nyawo. Mbadde mmanyi oli mugenyi wa Uncle Jordan. Oh. Yes. Wali. Nedda taliyo. Kamukubireko. Yeah, mukubire. Hello, Vanessa. Uncle Jordan. Waliwo omukyala azze wano mbu mugenyi wo. Lwakuba nze mweraliikiriddemu. Afaanana atya? Mutonotono, simulabangako. Akugambye yani? Ekyamazima engeri gy'azzeemu. Simubuuziza bingi bimukwatako. Kuba olutuusa akubye bukubi kate nnaayingira. Takonkonye. Mugamba nkubireko. Kale anko. Vanessa. Jordan Muganda. Singa nadde wakuba si. Nani kikoze jali gye navudde. Naye ekyandeese wano. Si yasenga. Oba muleke waba aligwe. Nze nkyali wano. Ate sina by'amannyo bye ngenda kukola. Okay. Kati mugamba ani amwagala? Omugenyi. Mugamba alina omugenyi ewaka. Oba osobola obutamugamba nze ajja kwesanga wa. Nyawo. Ombuzaabuza. Gwe. Oba tosobola kunkolera bye nkutumye. Then bireke. Bireke. Kiba kisibyeko. Uncle Jordan, nze omukyala nsobedde.
Buli kimu kimugambye naye yagamba mbu ayagala kulabira wano. Tayogera mannya ge, tayogera kyayagala. Bwe mbadde nga amulemerako abogodde buboggozi. Naye nawe nkugambye osigaleyo omulabe. Kati ate naawe ozze. Anti ayingidde mu bisenge. Eki? Uncle Jordan, omukyala ayingidde mu bisenge. Anzije katikati. Kaali. Ekisolo kya kino kisanga kimu. Nyo, njagala kisolo kya kisenge. Kiriwa? Sinze nkiyina. Akujeganya yakiyina. Nyawo, ekyo kyokola nga kisusse. Gwe, asirisa teyajjusa. Kabadde ki? Kisa kyaliwa? Kisa ki? Mwamukwesa eno. Okay. Kanzije.
engeri gyakutemu akambe kinawa yezimu nga ziringa ezitaliiko. Naye lindako piki yange ye eri seefu. Badde gunfudde naye omanyi kaŋŋendere ddala ko Jordan wansanga wano tekijja kulabika bulungi. Vanessa alida. Alina muna. Agenze badde mbanyi omusaza omukulu. Singaze muntu gwe nala. Afulumye wano nga yeekalakaasa. Oba mulabi. Kati mbulira ayingidde ate paka erimu nga paka mu kisenge. Ebadde nzigule Vanessa. Bino bigenda kumati. Olwaleero toliiwo olina gye walaze. Enkya geete ebadde nzigule. Saba kunsonyiwa Uncle Jordan. Ate ono Musa kiki? Musa abadde nze muyise nga ntidde. Omukazi abadde mukambwe nnyo. Kati ogamba osoose kuyita Musa nga tonampita? Iye, nedda. Mbadde kumpi awo olumpise n'enkyuka n'enzija. Pulira by'ozzeemu. Genda gwe tunayogerera ku ssimu. Ng'oyinza otya okukola ekintu ekifaanakanako ddala bwe kiti? Omukazi najja n'abba omwana n'amutwala ne mumunoonyeza ebbanga eddene nga temumulaba nako, n'otantegeeza nako. N'otasobola kukwata ssimu okunkubirako kuntegeeza ki ekitambula. Masa kiki ekigenda mu maaso? Lulinga wasobolanga okukwata essimu n'ombulira buli kimu nga ekiriwo n'onkubira. Kati kiki ekyagwawo? Dokita toyomba. Nange natuuka ekiseera ng'ekituufu kye nzizaako kimbuze. Kubanga byonna mbigezezzaako. Byonna tubigezezzaako dokita. Masa, gwe bino ebintu obirabanga ebiwedde naye tebinnaggwa. Bw'okimanyi nti oyo omukazi asobola okukomawo n'abanja omwana we. Oyo omukazi asobola n'okugenda ku poliisi n'akuwaabira. Ate bw'akuwaabira nange kiba kintwaliramu. Si wandibadde ontegeezaako ze ne bunkubira ssimu. Nze si bulwa pulaani gye nnyinza kukola, wa pulaani nzirina. Dokita, katukole tutya? Amazima gani nti nange naye nasigala nzekka. Kati olina pulaani ki dokita? Olaba Masa, oyo omukazi mwabadde mulina okumugaana okutwala omwana. Kale nga ne bwe kuba kumutwala ng'alina mutwalira mu mateeka. N'amutwala ng'amateeka gakimanyi nti yamulina. Kali bujulizi ki bw'alina tino omwana yamuzaala?
Tena na bujulizi bulaga nti yazalira mu ddwaliro lyaffe. Ekyokubiri nze nsobola n'okumwegana nti yazalira mu ddwaliro lyaffe. Nsobola okumwegana kuba oyo mukazi tamanyi na taata wa mwana. Tamumanyi. Ate neera olaba dokita, okusinziira ku bikolwa by'omukazi oyo sindaba nga alina ekikyamu ku bwongo. Ekiwebale kukimanya nze nange nakiraba dda. Ate ekyo kyennyini kye tuyinza okukozesa okumusinga mu mateeka. Kubanga yo poliisi tesobola kukwata mwana n'emuwa muntu alina ekikyamu ku bwongo. Tekisoboka. Ate naawo lwakuba nanti era oli ye maama w'omwana, ne bwe tumusinga mu mateeka era ajja kuba ayagala omwana we. Ne masa gwolooza yo omwana ayagala kubeera n'oyo omukazi. Naye waatuddeko awo n'olowooza ku mbeera omwana oyo gy'alimu kiki ky'alowooza. Okimanyi nti kati alinga ali mu mbeera ey'okumutokya linga. Omuntu amaze emyaka 5 n'abazadde balala olwaliro mumutadde mu mikono gy'abantu balala. Gwolooza omwana oyo kiki kyali mu bwongo kati. Kiri ekyo kirowoozeeko.